Sebo, tusanyusa okukulaba. Bwenani. N'abatulaba oba abatuwuliriza. Weewaawo. Amannya? Erinnya nze Kenneth Mugabe. Musajja muganda. Ah, si nnyo muganda, just nakuzibwa bambejja. Ine ndi musajja musoga. Oluganda nga walukuba nnyo. Nti nakuzibwa bambejja be banzaala. Mamange yali mumbejja, omumbejja Victoria Lwantale Mutebi. So nkulidde bukojja. Yes, okulidde bukojja okumala ebbanga. Bukojja all my life gyenkulidde. Mu kyalo ejjinja, Buyala. Ngendayo ngendayo nnyo, naye nsomedde wano we banzaalidde, e Buganda gye banzaalidde, gyenkulidde, omukyala gyemujje bisika byonna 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 gyembijje wano bukojja. Ndowooza bagambira sente ziva bukojja, sikyo? Okuyimbako okutandise ddi? Nkutandise ddi otegeeza ki? Kubanga wowe nayimbanga mu primary, nga just kuyimba baana bato. Wowe nengamba nti nsazeewo ngenze ku Makerere University, okukola performing arts and film, Bachelor of Arts and Music, abasinga gye bayita MDD, nti tu okufulumya albamu tu paka wentuuse. Ogamba eba profession, professional okuyimba nakutandika we nasalawo nti ŋŋenze nsome okuyimba ebino ebya music, era nasalawo mu 2011 bwe nagendera Makerere performing arts and film, nentandika okusoma byenkola. Yes, so nekyo kitegeeza nti ozaaliddwa mu kuyimba oba okulidde mu kuyimba? Mange yali muyimbi, oba yakuyimba yakukube mu church. Yes. Ndowooza ogimanyi era ogiwangaddemu. Ngiwangaliddemu. Bwe ŋŋamba nti ngiwangaliddemu, mama saazo mba mazeemu emyaka 10 bwe mba ngaseko gye nasoma, naye gyotoba naye gino gyotandika nti kati nfulumiza album esooka, naye gino kati nkoze concert esooka, naye gino kati nfulumiza album eyokubiri, kati ye eyokusatu, kati nawe nkoze concert ku Serena. Yes. Ogwe wotandikidde okuyimba, music wa Uganda olaba nga abulamu ki? Just twetaaga mu respectinga. Abasinga music tetumurespectinga, tetuteekamu kingi ate twagala okugyamu ekingi. Mulimu abangi abataddemu, abazze nateekamu katono, najjamu kingi. Najjamu ekingi. Yes, kati naleka nga ate endongo esafaringa, okitegeera? Kati n'oli omwana oli ali wansi wajja agenda naga, "Ah, ngaoli ekikola nange kyenjagala," ye ate n'atasooka kutereeza. Kiringanga n'ogamba nti osanga omanye ente we grazinze, era nawe n'oyagala ate ologizaawa nyini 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 nyini. Kati ensonga lwaki ogenda otandise okulaba ennaku zino abawagizi bagamba, oli nedda, oli nedda," batandise okuboola. Yes, oyinza okuba otaddemu sente mukulodi, bagikuba, music bamukuba, naye ate otegeka ekivulu otali okula n'ogamba, "Eh, neetaaga Bulijjo bannimba." Bulijjo bannimba, neetaaga okwetereeza. So endongo eri mu kkula, at the same time mulimu emigigi emito gijja egijja, era singa mugiwa obudde, singa mugiwa kutu, mujja kwewuunya. Naye endongo ye eri mu kkula, naye ate kyetwetaaga okukola is kugirespectinga. Ogirespectinza otya? Omuntu yalowooza endongo teeka mbutese sente. No, no, no. Abasinga bamanyi nti bwobeera ne ssente n'okwata n'okola oluyimba. No, no, sente ejja luvannyuma nti koke nkoze skill, nina skill. Skill kyekisooka, kubanga omuntu ajja kulaba kisente oba skill, okitegeera? Ajja kulaba, "Eh, omwana nenge jazi." Wembeera mu audience nenkola ku stage nga byokola nsobola obikola, mba sina nsonga lwaki nkoma okulaba. Nti bwekwa olwedde nsobola nobyekolera ewaka. Waliwo n'omwana wali wali gwenda okuwoweerera, so bikola. Yensonga lwaki nti essaawa zino omuntu agenda okufuna mu ndongo mu maaso awo yo yalina skill. Okyogedde, mulimu omwana azanya karaoke nanyumisa oluyimba n'okisinga nanyinimu. Ah, kakati oyo alunyumisizza okusinga nyini ye. Agenda kusitula otya ogenda olaba oli olekewo nowa karaoke, ate ng'oluusi akusedde n'okukuseera. Exactly. Kakati ffe nga Kenneth Mugabe byenjagala okukola nti tambula ab'e Kampala kati, kubanga Kampala eyinza okukuliima n'olowooza nti Uganda n'ogimanyi oba ekutegedde, naye ate nga e Masaka naye waliyo abantu bangi abaagala Kenneth Mugabe, nogamba, "Eh, ne Masaka mumpuliriza," oba Embalala, "Eh, ne Mbalala mumpuliriza." Ogenda okulaba kati omanyi katugende mpolampola tulabe audience yaffe waweeri. Kampala tutegedde, yes, kati tufulumeko Kampala. Okay, tugendeko oba kati tugendeko emukono, tulabe oba waliyo abantu. Okay, tuve Mukono. Okay, naye omanyi tugende e Masaka, tulabe oba waliyo abantu. Ogenda onoonya wa music. Jjukira woba nganze wemanda releasinga music muta oluyimba lulinganga mwana. Bw'oba ozadde omwana wo n'omutaatuuka ku myaka egyo gyetongola, muleke agende. Osigala nga omukuumye wano, "Ah, mwana wange ensi eyinza omukola biki, ayinza okusanga kino kino," ojja mukonya oluyimba olutaluta. Tujja kumanya ki kyesobola kukolera, tujja kumanya ani gwe lugenda kuyamba, tujja kumanya results. Naye oluta ojja kulusanga nga luli. Waliwo omuyimbi omu Canada, yafa, bane bamwita bali bamwita Leonard Cohen. Waliwo oluyimba olwatambula nnyo, baluta "Haleluya Haleluya". Waliwo tatambula nnyo. Omwami oyo yava e Canada n'agenda e USA nga endongo eganye. E USA n'asangayo abantu abamukwatako nebamuyamba kutandika endongo. Ye yagitandika ku myaka 30, weyagitandikira. Naga myaka 30 nakola endongo, nata enyimba, nata enyimba, naga wae kyeke eganye. Naye yagenda okuzuula nti mu Europe ate bamutegedde nnyo nnyini ddala. We yagenda e Europe okukola tour, okuyita mu bantu abo, Germany, baani abo, ng'ajjuza bisaawe, ng'ajjuza bisaawe, nga takikkiriza nti akyasobola okujjuza ebisaawe, kubanga eno gyabadde eno gye gyalowooza nti yewali abantu abamala, nga tugambe abadde afuna abantu 1000, 2000, eri yafuna abantu 20,000, 30,000. Kyotegeeza Mugabe ayinza okulowooza nti nno e Kampala ku Serena bamuwagira nnyo, kumbe n'amala ajjako e Masaka. Ajuza bisaawe. Ebigamba, "Ii, kiki kyetubadde tuli?" Okitegeera? Yes. So oluusi tumanyi okwekuumira mu kafo akatonotono nga Bw'olodda mukozi amuweesobola. Ah. Naye ate nga nedda, abantu ate endongo bagyetaaga nnyo. Golowooza bano bagisinga ogyetaaga? No, bali kubanga endongo, olaba kino ekitone si nze yakyewa, nesangibwa nga nkola ki? Oyimba oba Nkirina. okirina. Time netuuka neŋŋamba, omanyi mpulira njagala okukikola, nkinyumirwa nga nkikola, kakikole. Bw'oba otuuka okiwa abantu, era yona kiba selflessly, bawe. Tomanya ani ali mu kuwona, tomanya ani gweoyamba nti kwana oli, tomanya ani nti no omanyi ennaku zino mutulina tugenda tugamba abantu, "Eh, omuntu agudde eddalu, bla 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 bla, simanya anywa enjaga, akola biki," naye netwerabira waves wa kibaita waves. Waves zino abaana abavubuka abato, ensonga kibaganye endongo ekuba du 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 is because tuli bato, entununsi zirina okukuba. Waliwo oluyimba, all of a sudden entununsi nezambuka, just all of a sudden entununsi nezambuka. Kati imagine otaddemu ekenge ba oluyimba, entununsi nezambuka nga tobimanyidde, oba nga tomanyidde nti no nti omubiri gwe tegumanyidde ekintu ekyo, ogenda okulaba nga ovuddeko. Waves zino waliwo research gye bagenda bakola ne bakwata abantu metal, bali mu music bamuyita metal, nemuteeka mwanga neteeka mu ssimu, bamuwa headsets ne batandika okukuba. Musajja nagenga crazy, like crazy, like nga tabitegeera, like tebitegeereka, tamanyi nakigenda mu maaso. Wali music metal wali muddeko, alinga rock, naye nga ensoundinga yaayo. Music asobola okusuula omuntu eddalu, music asobola okutereeza omuntu. Genda mu wards zino ezaba psycho wards ezo, Balwadde b'emitwe. Oteeka ka music, ojja kwesanga nga omuntu akkakkanye. Waliwo ku bantu abali autistic, abantu abali autistic obategeera? Omuntu olaba ali awo mulamu bulungi, naye nogamba, naye oba omuntu aba abadde ki? Olaba nti zinga ezitaliiko. Okitegeera? Abantu babaga awo ezaavaako, kumbe just ali autistic nga tetukimanyi nti ali autistic. Gugamba awo ezaavaako, zaavaako zitya? Naye kumbe bamuzalawo ati autism, wa kibaita autism, nga omuntu ali Nga wali mulamu naye nga alina ebyenjawulo ku mmwe ng'abalala. Wanjawulo. Eh, wanjawulo aba ku mmwe wanjawulo. abalala. Kati omuntu yali aba autistic, waliwo kye bayita Down syndrome, wo ne autism, byanjawulo ebintu ebyo. Down syndrome osomulaba, autism kiba kizibu nnyo omutegeera nti ali ali kino. Eh, naye ate nga bangi bangi nnyo. Okay. Ah, oh, ebbanga lyonna ozoyimba weeyunga otya ku Afrigo Band? Neeyunga ntya ku Afrigo Band? Kubanga y'emu ku bandi ebiseera ebisinga wano, okusinza ku terms and conditions zaayo, abantu abasinga no bagityana nnyo. Just omuntu okulengera ng'oyimbirayo oba oli nayo, nakyo kyewuunyo. Ngijoininga ntya? Ngijoininga ntya? Sijja kukulema manyi nzijukira nagijoininga, naye nzijukira twasooka kuba launch ya Teri Mubi ku Africana. Launch ya Teri Mubi awo twasookera kuba awo. Ah, ah, no, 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 no. 2019 gavuna twasookera ddala okukubaawo 2019, we nasooka okutegeera Mwami Matovu bulungi, nentegeera Abafrigo bonna bonna. Mwami Matovu nanjagala nnyo, nagamba, "Gwe njagala nnyo okuba live bulungi nnyo, ate nekyenjawulo okuba n'endingidi." Endingidi esinza okumpisa mu bigundi ebisinga. So jjanga tukube, jjanga. Kati awo twaddamu okukuba ku launch ya Teri Mubi. Then later on ne bangatta ku Last Gardens egundi. So nga most of the times wemba sisinkana, enyimba zange kati bazimanyi. Mwami oto kasandaba, ah, nga basumulula oluyimba, nze nga ngenda nyimba. Nga usually mwami So Eddie officially toli member nti oba No, si oyimba member. nabo, nti oba oli mu signing? Eh, bakwagala bwagazi okujja olw'ebyenjawulo n'okukwagala guli omukwano. Guli omukwano, banjala era nesisinkana nga tuli ku mbaga y'emu. Aa, be bankubira like, "Hey, jja tukube, tukube ffenna." So nafuna okwagala kwabwe, like eyo favor eyo gwembeera kyasiba banjagala, like. Okay, wava ku kyokukkiririzamu, kuba ebiseera ebisinga ebivulu byotegeka, abantu bamanyi gwotegeka nnyo ebivulu ebyebbeeyi. Toli awo nti waliwo omuyimbi gwolanga oluyimba lwe lukuba nnyo noga nti kati ne bwategeka ekyakakadde, naye toli awo nti music wa Kenneth Mugabe, waliwo ennyimba zolanga kugamba hits, oluyimba lukuba buli wamu buli wamu, noga nti awo ne bwategeka. Naye gwe ova ku kyokukkiririzaamu ekyo noga nti ne bwetegeka show ya 3 million bajja kujja? Kwekkiririzaamu kutandika kutya? Sijja kukulima nti nno nazuukuka nga nekkiririzaamu, naye demand yakugamba owulira omanyi bw'oba otadde product yo netanga okutambula, netanga okutambula, nogeza kukola, sometimes onogisooka nogireka netambula olabe wa gyegenda. Nga kyo kyenagambye, akayimba okata nolaba wa gyekagenda. Kakati gyekasinga noise, gyosooka okugenda nogamba, "Wano waliwo ki? Ninawo bameka? Kandabe basobola okusasula." Notegeka nolaba enamba ejja, enamba kase we exceedinga mu gyobadde osuubira, oluddako okutegekebwa nene. Wa exceedinga mu bwobadde osuubira, okutegekebwa nene, wagaziwako. Basically ng'otambula bwotyo, then ogamba, "Manyi kati kanfulumeko wano ŋŋendeko mu cities endala, ndabe oba music atuuseeyo." Osobola oteekerera mu kafo katono, we bajja bangi, oluddako oteekera mu kinene, we bajja bangi, oluddako oteekerera mu kinene. Ogaziya. Ogenda ogaziya mpola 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 mpola. Nga nze nange nnyumirwa. Nnyumirwa. Oda wenninda awo. Nnyumirwa okuwa. Nti obeere waka n'owulira mu luyimba lwo nogane ono mutule bwe mujjako 3 million ajja zisasula. Usually 3 million zino value. Kati nze engeri gyenvaluanga music wange nti situula wansi yiiya, njagala abantu abawuliriza rediyo eno bafune message eno, kubanga nze nsinziira ku message endaba. Kikyeŋŋamba omuntu, muntu ki kyandyagadde okuwulira, ye kiki kyayitamu. Nyinza okukuwa kyoyagala, kubanga wesaawa zino nkubuuza kyoyagala okimanyi, naye nkubuuza kyeweetaaga, nzosooka nogamba, "Ha." Bingi. Byoyagala okimanyi, naye kyeweetaaga kiyinza okukulema okukubuuza wano, naye ate after nga twakamaliza wano nogamba, "Acacacaca, kale nkyerabadde nkyerabidde," naye ate nga kyoddako okukola wano, naye ate nkubuuza nti ki kyeweetaaga tokyakijjukira, naye nkubuuza ki kyoyagala Ojaga yiyi nompa nompa wano gundi drone. Gyoyagala yii njagala kati. Naye ate nga weva tugikuwa nsi giwetaaga. Kituufu. So nze mpa abantu kyendowooza muli kyebeetaaga after research. Osooka kukola kunoonyereza. Eh, nsooka kunoonyereza. Simala gakola kintu. Eno endongo simala gagikola. Yensonga lwaki nagenda mu ssomero. Nensuka N'ogisoma. nengisoma. Bwe mmala ogisoma nenzijja nga bwe mba nkola nina basics zensinziirako. Zize twasoma mu ssomero nezino z'okoze research nezino z'obadde nga otambula. N'enzaale. Yaha, n'ezo enzaale. Kituufu. So bingi byenkombininga nti enendo I would say nti endongo yeyannonda kubanga sijja kugamba nti nazaalibwa nga mmanyi nti no ngenda kubeera star oba ngenda kubeera wakabi. Saamanya nti ngenda nakuyimba, naye kitone kibeera muli munda nga kyekikusumbuwa. Omanyi kino nga kikusumbuwa, bw'otakikola kigenda kuyisa bubi, bw'okikola ogamba naye ye lwaki nkola byaki, naye ate obwanga oli mu kukikola, mu process y'okukikola onyumirwa. Okay, tuwuliddeko nti opulaninga okuleetako show e Masaka. Yes, njagala nnyo nnyo nnyo, mbadde nkirowoozaako nnyo for a long time. Lwaki? Omanyi ndudde nnyo e Kampala, ndudde nnyo e Kampala, endongo mbali ntambuza nnyo Kampala. Kati Kampala atuuka ekiseera n'olowooza nti nno Uganda yonna ye Kampala, neweerabira nti nno wetaaga okukola ki, okumanya ebifo ebisigadde. Nakafulumya album 3. Album 3, eyasooka kuliko enyuma 11, ekibuno mu album. Album eyokubiri, Ugandan album, kuliko enyuma 13. Album eyokusatu, People of the Land, kuliko enyimba 24. Omwo wozigatta wamu zonna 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 n'enyimba ezisoba mu 60. Bwe ntandika okugamba nti katukuba kusumulula ndongo, bagenda kukuba essaawa ze 4, ndekeyo ne reminder nga ennyimba ezimu sizimazeeyo. Waki njogera bwe ntyo? Music wange gwe ntadde atambudde, atuuse Eggulu, atuuse Fort Portal, atuuse Masaka, atuuse Embarara, Kabaale, tugenda Kabaale, Kabaale atuuse Ggulu, naliyo Aruwa atuuse. Kakati essaawa neŋŋamba nama, I think yessaawa Serena, abantu abasinga bamanyi, abasinga mu industry bagamba nti Serena ye peak. Nyanzinga Serena si ye peak. What if Masaka ye peak? What if Gulu ye peak? What if Mbarara ye peak? Oh, what if Nambole ye peak? Osobola okuŋŋaanya abantu nobajja eggulu, nobajja Embarara, nobajja e Masaka, nobajja Arua, nobatwale mugunde, nobatwala ku Enambole. Asobola kikola, asobola kikola mu bbanga ki? Naye omanyi kasooka akole, asooka agende nga akuŋŋaanya abantu amanye bali bameka. Kati kyetulimu kukola, tuli mu kutambula ggwanga. Ya, okubunyisa kwega Mugabi okwongera okukutegeera nti takoma Kampala, wabula Mugabi wa ggwanga oba wansi yonna. Okay, olinawo kubayimu ku bayimbi boyambyeko okuwandiikirako ku nnyimba oba okubawaako ku magezi ago agago g'oyina, oba ogeesigaliza bwesigaliza nobeera wali bbali n'owulira bye bayimba ng'oli ewaka mu nnyumba, noga kati oyayimbye biki? Oba waliwo b'oyambyeko, oba abamu obayita ne bagana kupayinga paying attention gy'oli okubawabula? Omegana amagezi olina okugawa oyo ageetaaga oba agasabe. Tolina kumala gagenda wooli tolina kuyimba bwotyo. Nakigezaako ekintu ekyo, kyali kirungi kubanga yooli yali amanyi amanyi. Nalooka tulagawo nangamba ki? Neŋŋamba manyi eno gana amagezi olina gawa oyo ageetaaga. Akutuukiridde era n'agakusaba. Eh, amagezi muliro wegakula nga gaweddeko, gende wamulirwana eki omuseeku. So mulimu nze nga woyo agagadde, mulimu abajje nakubuuza, "Naye kino kikola otya?" N'omutuuze n'omubuuza, "Gwe lwaki oyagala okikola? Lwaki oyagala nyafuuka star? Kyoyagala kyokka kyokka kufuuka star?" "Yee, nze kyenyagala okufuuka star." "Ah, okay, ojja fuuka star, naye manya genda oyinza okumalamu ekinene nnyo emyaka 10 oba 3." Waliwo n'ababadde basitena omwaka gumu. Ngoma kigenze, naye wajja n'ensonga esingako awo nti si kufuuka star, wabula nze am providing a service. I'm sure abantu bajja kyagala kubanga badde bakyagala. Eh, kibawe kiteeko ka price, kiteeko ka value. Eh, value okiteekako value, naye kenyini oba ofuna oba otokutuka, kubanga oyinza okukutuka. Nga tofunyeemu. Kituufu. Okay, obubaka ki bw'owayoko eri omuyimbi nga ayagala kutandika kuyimba, ng'awulira kimuluma nnyo naye ng'ayagala kuyimba, naye abeere omuyimbi omutuufu? Asooka abangulwemukko. Olaba bino ebintu, buli okola omulimu ng'obanguddwamu oba wanjawulo, okitegeera? Kati okola omulimu ng'obanguddwamu, oba n'amateeka g'ogoberera, ne oba wakumenya mateeka ago, era Olowooza ku ziri ethics. Era oba omanyi lwaki ogamenya, era oba omanyi n'etteeka ki lyokola ki Ly'omenya. Lyomenya, era oba n'ensonga lwaki olimenya. Naye buli lwokola nga tobanguddwamu, otambula ng'omusibe, oba tomanyi gy'olaga, oba tomanyi lwaki nokikola kikola. Kyova olaba oli agamba, "Niba mazima ddala nze lwaki bwe nteeka wano abantu tebajja? Lwaki?" Okitegeera? Kubanga oba tomanyi. In the beginning oba wategeka nga just gwe kyonoonyamu sente, sente ebampuliriza, sente, naye obagamba ki? Actually, bw'oba ogenda kuyimba, ng'oyagala kuyimba, kirina okusooka okumanya abantu ngenda bagamba ki. Leero nkifunye, ate enkya? Exactly, olina ngenda bagamba ki? Buli wojja, buli wotegeka, olina okubeera nga oli muntu mupya. Yensonga lwaki kati okufuna omuntu aba ategeka art, ng'ategeka ndongo, sometimes ng'endongo yagirimu nga ayiya nnyo, sometimes kibabeera kizibu nnyo oku breaking out. Why? Aba ayagala nnyo abeere so perfect. Kakati perfection eyo eyo yesinga okusuula zi talents ezimu, kubanga gamba, "Ah, ah," alaba oli ategese tali perfect, naye ate nga ne afunya nenaga, "Nze saalabye ebintu, kanjira nendako." Nemuga, "No, no, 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 genda obawe, tewetaaga kubeera perfect." Ebibiina wano ebitwala abayimbi, ne tuwulira nti waliwo federation, waliwo UMA, nga gwe tetukulira mu bibiina bitwala abayimbi, nti oba gy'oli nga memba, nti oba oli ku lukiiko, ate nga tulaba nti oluusi wandibadde oba n'amagezi amalungi agagatta ku industry, oba wagenda obeetegereza nga bye balimu tebirina kye bigatta ku kutwala butwazi budde? Well, ensonga zibalimu nkulu, naye ennyanjula yaazo, nze nga nze Kenneth Mugabi, yekola ki gyesikkiriziganya nayo. Yensonga lwaki nze nfukasinze nnyo ku ndongo. Omuntu wajja nakubuuza ki kyolwanirira, nogamba nti tulwanirira music wa Uganda. Music wa Uganda. Nakubuuza music wa Uganda, music wa Uganda aliwa? Nfuna esebo. Nze nsooka kufa ku product. Product n'ogigusa n'ogamba, "Yiino gitulwanirira." Omu n'agirabako eyeeyo. Kakati n'oli wa policy maker agamba, "Wano nseekawo sente zange." Naye kasaawulira nti product, ate n'abanyini product ate basikagana, naye ate nga already bonna bagagusa nsonga emu, naye ate abasikagana. Kakati noono investor agamba, "Ah, kanjira nkolaki, ngendako." And if awo wetuluzingira, ate naye osooka nofa ku product, awo ate ofunamu nnyo. N'oyo ajja mu maaso agamba, "Tereza product, tereza product." Kyova olaba ensi ezisinga ziratuyitako. Omuntu agenda kutegeka show nogamba, "Ah, abasajja bali batwitirako ddala," naye nga just ti basoose kufa ku product. Oyagala gamba nti waliwo abayimbi bali mu kulwanirira amateeka agafuga abayimbi, amateeka agafuga endongo yaabwe, naye nga ebyaddala n'endongo tebagirina? Kankyogere bwe nti, kankiguse bwe nti, abalwanirira copyright, nga nze ngamba copyright weeri already, weeri bulijjo, weeri nzija. Bw'oba olowooza nti no polisi tekola, omwebagamba, "Ah, polisi tekola, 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 tekola," z'omusango nga banoonya gwe, ojja okutegeera nti polisi ekola ki? Ekola. Copyright bw'oba ogamba nti teriiwe, ba copyright si ya music yekka, kubanga bw'ongamba nti copyright ya music yekka, ate ono ayiyiza tampeko ye. Ate ono ayiyiza essaati ye. Oh, that copy, there is copyright. Otegeera? Kati gwe geza obbe design ye, ojja otegeera nti no copyright ekola ki, ekola. Geza obbe melody ye, ojja otegeera nti copyright ekola ki, ekola. So me, point yange eri nti ekintu kyetulwanirira, amaaso togatunuzza wafu.